Tony Mawejje yayingidde mu bitabo ng'omu ku bazannyi ba ttiimu y'eggwanga abeesibirako olukoba, azaalibwa ku kyalo Kijjabwemi mu disitulikiti y'e Masaka mu maka g'omugenzi Ddumba Charles Mukasa. Omuzannyi ono agamba nti yatandika okusamba omupiira nga wa myaka 4 gyokka era nga yayingira mu ttiimu y'essomero lya Masaka Baptist ng'ali mu kibiina kya 4. Ngenda okusoma mu primary school e Masaka Baptist. Gye natandikira omupiira nga ndi mutoni, ntandika okusamba omupiira ogwa primary. Wabula bw'atuuka mu siniya, Mawejje yeegatta ku kako SS gy'agamba nti teyasangayo mupiira n'akyusa n'agenda mu Masaka SS. Masaka SS yanyamba nnyo nti nasanga abasambi abalungi ate nga bali friendly agendi ba mukwano, so ne mbayigirako bingi nnyo ng'omusambi w'omupiira era ne bampa okuvuganya okulaba nga ntuuka ku kyendiko kati. Wano we yava ne yeegatta ku ttiimu ya Super ya Masaka Local Council, nayo gy'atabandaala ne yeegatta ku KCC. Wabula ajjukira nti abatendesi ba ttiimu za Super ziyasookeramu be bamuyamba okukyusa omuzannyo gwe. Kusookera ddala kweti njagiwa George Ssemwogerere kubanga nti ye yantekamu obwesiga okusandika okusamba omupiira mu liigi. Nambeera nga ngumya nambuli ekyokkola, so ne nzija nga nzimbira okwo mpolampola mpaka we ntuse. Wenajja mu KCC nasanga Coach Mike Mutebi eyanyamba okunyongeramu obukugu naddala mu ki ekikolebwa mu kisaawe, otambula otya, biki by'olina okukola. Mawejje ng'akula yayagala nnyo okuzannya omupiira, yatiikirire ng'omugenzi Majid Musisi, naye bwe yakula ne yeegomba omupiira Edgar Watson gwe yasambanga. Muli we nawulya nga bayogera Majid Musisi, Majid ne kinjagaza omupiira, naye bwe natandika okulabya dda omupiira nga okugutegera obulungi ne yeegomba nnyo okusambanga Edgar Watson. Oyabeerera Muvira ate ng'era ye yali kapiteni wa Uganda. Neegomba nnyo era yanyamba nnyo okumwegomba kwa nyamba nnyo okutumbula ekitone kyange. Mawejje ajjukira nti okusooka yali azannya ng'omuzibizi, wabula abatendesi ne bamukyusa okumuzza mu makkati. Olunaku lwa jjo ng'angola etunuza Uganda ebikalu, Mawejje agamba nti namungi w'abantu eyeeyiye Nambole ye yamuwaliriza okussa amaanyi mu nsamba ye. Ne ntunuulira abantu ababadde bazze okulaba omupiira nga bangi. Nengamba nedda abantu bano tebatekeddwa kuddayo wakanga tebafunye ssanyu. Nenfuna ebibuuzo bingi mu mutima gwange, bantu banalowooza batya, kikigenda okuddako nga singa tuwanguddwa omupiira guno. Muli mu mutima nengamba no, nina okwongeramu, afazaali nkolewo kyenkola. Nkimanyi buli musambi kyekimu ekyamutuse.